Bwenkera nenda ba Petero ngali ku mudala gwembizi sima wulire kuwamanya ye Petero naye ate bwenda bako Sulaimani ali mu ntalabusi ngali ku mudala gwembizi ne kanga ningamba yiyi Sulaimani akola chiwano chichentegeza bana Uganda chisingo baruma siku bali ya mulukwe kubange nkozize zitulibwamu zali wone ku mirembe ja Yesu na ye ani akulidemu olukwe Haji Kazibwe Bashir mbazira ekisingo tuluma siku tuli ya mulukwe na ye gwani atuliamu olukwe edenyo nganchali muto ngolio kubera neri nyanti Haji nga chachitibwa nnyo kya muwendo nnyo oyo muntu abamu ensimbu n'abantu abamu abalinga batanagenda komeka nenga musiramu bamulaba nti ayinamu kunsa n'amazima baterango muwa erinnya eryobwa Haji oba ekitiibwa ekyobwa Haji nze gye nakulira ebutambala ku nkuzi ku mutala kwe nabeeranga jjajja wange nguli kati bwe njogera nguli mba ntegeeza omufu eyafedda eyava mu lulu olw'abagenzi Haruna Kikwaku ye yali Haji yekka ku kyalo naye nalabanga abantu bangi nga bajja wa jjajjange obatere omuteresa sente obobaterekera sente ngoli bajja ne sente za abiri oba shilingi sa abiri nga za mpapula era walitukira okuzinona ajja zisanganga bwe yazimuwanga teyagabako yadde change nti Haji oinamu ku change nagamba chiribata yanteresa obusente bwe na ye leta nkuwe change kasita zizimu ngafuwa kumo bwe simbu tisende zingabo wazimuwa era bozi sansi naraba abantu bangi ewaka ngabajja obaterekera endagaano z'amataka ebyapa n'ebiramo era Haji yasoma ebiramo ebiwera ku nnyimbe ez'abantu ab'enjawulo ku mutala kwe twawangalira musaza lya Ssaabasajja erye Butambala kankubuulire nga ne ku kyalo bwekubaako emisango egiremye ku kitawuluzi Chairman zizingo wa RC1 ennaku zino jemuita LC ngabatumya ngene mitaji aruna chikwako ajatunule mweno embetesa eranga Haji kasta gamba ntichina chibera checho nebaga olaba ne Haji aruna chikwako arabye nga chiri chicho era chitegeza checho kwe gamba erinya Haji lyabanga lya muwendo nnyo sisinkana kuba Haji bennaku zino Bakazibwe Bashir mbazira erinya Haji lyakutte tamanyi buzito bwalyo nti edda lyasalanga emisango ku kitawuluzi nayenga noyo ajisala si chairman edda jejaterekanga ebyapa ebiramo n'endagaano eza poloti ez'enjawulo kakati Haji teyabanga muli wankwe sisinkana bahaji b'ennaku zino Bakazibwe Bashir mbazira abalyamu bannayuganda olukwe olw'obusente obutono na chemalira yoweri kaguta Museveni bwe yabawa olw'okuba yabawa bu TV simanya yabawa obusente bakola bu TV n'abane license ekola TV n'ogamba yi ddala erinnya eryo lyanaabuuka okutuuka ku kino nkugambye okutulyamu olukwe si kye kikulu kubanga tuzenga tuliibwamu enkwe naye ani oyo akuliddemu olukwe ekyo kye kisinga nno obukulu olunaku olwaleero bwe sisinkana Petero nkugambye ku mudaala gw'embizi sekanga nnyo naye ate sisinkaneko Sulaimani ayambadde entalabuusi kinneekanza nnyo kankubuulire omuntu awagira NRM oba awagira Museveni emisana tuku tanneekanza era simuteekako bukyayi bwange era oyo si mulabe wange naye ate omulabe wange yoyandaga nti andimu emisana naye ng'ekiro adayininga ne nnakyemalira yoweri Kaguta Museveni that's why nkugambye okundyamu olukwe si kikulu naye
gwani andi dem orukwe esa weno abampi wabantu abampi wabasajja abampi nabakazi tuli mukatu tuli mukwera likirira okwamanyi lwamumpi munafi Kazibwe Bashir mbazira okulya mu banna Uganda orukwe ekitiibwa ky'omumpi kyatattani dwadda kati abantu bagamba buli mumpi muli wankwe Kazibwe Bashir mbazira tewali baddegwe.